Nge byaddala. Bwatuuka okufuka alumizibwa nnyo Tafuka. Afukira mu bbina. Ate nga mulenzi naye afukira mu bbina. I'm so sorry. Nze mutunuulira nendanga naye siina. Engamba bannange oba esinga ensemmira. No. Tewekyawo. Kati balamu mwana mulenzi. Omusiro bwe gujja. Guyitira mabega. Kazambibwa. Nolaba obuzibu buli mu nsi. Nazaawo nekirowoozako nengamba naye kati ddala obwo obulwadde bwavudde ludda wa mu nsi muno. Yali mulamu nga talina kyabadde nga mulamu bulungi. Balwalanga bulijjo munnange. I'm so sorry. I'm so sorry. Tokaaba mugwange. Biru ya mitwalo etaano. Biru ya mitwalo etaano. Ye. Naye nga zigenda kubba kuba nze sibimanyi ebyo nze mbeera awo neeyimbira ndi muyimbi okitegeera. Siina budde bwagamba nkwata ku kintu kyoli ndi mutunzi wange toli wampita engatto yange kutuseje tugira. Wanyazaala we Makerere Kikumi. Yes, ekyamutwaze wannazaala wange ngendo wabi tewasoboka kuba bwetojja enju amazzi gajjula ne mubeera nga buli muki mu matigga weru ng'owulidde enkuba etonye era ntono naye ogenda okulingizayo booti nga buli wamu wajjudde nga kuli muno n'omukwano gwange omugamba mutwala awo yefuula alonda obucupa naye kagwamu. Banaye buli muntu mumbeera mwali mwawulirira obulumi. Abantu balina obulumi you people. Naye kati olina omukyala akola mulimu gwa bwanneeka ate nga mukyala wo agenda n'atunda n'akomawo. Bwe yakiraba yakidduka nadda ewaka era ali waka waabwe. Kati takyakola bwanneeka. Takyabirimu ali. Sinkana mutya n'ono omuwala. Ono yabivaamu nadda ewaabwe Makerere. Ye yalokoka yadde eri Katonda. Bw'okyakola ki wano ogula banneeko? Nze wano banneeko nabafuula nga baganda bange ninga kayungirizi. Kubanga bo bw'omusibya ssente oba omutidde omuki omukisa oba omulimu buli asobola n'okujja ne wemba namulyako. Nze siraga nti ate bbuba nnyina liki lya kitalo. Nze kyenkola kiba kimu. Waliwo azze wali kiye 15 mpaake. Sisala. Omukyala yaŋŋamba abamu bajjamu embuto naye nze sijja lujjamu. Abalala banoonya oluzaalo lwabula nze ndufunye. Tulina abaana baffe babiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndino omwami ono yannemeddeko okuva edda Adija nange nteekaamu. Njagala okutegeera oba kikyalina okuŋŋamba olunaku olwaleero. Simanyi kikyakumubuuza oli otya? Ng'okubyemu ekoofiira. Gye ndi. Oli bulungi? Siri gudu nyina ebizibu byange omuntu. Buzibu bwange neeko gwe nazaalamu omwana yafuna ekizibu tafuka ate nga siina buyambi ŋŋamba kamiliyoni ate naye aŋŋamba ali mu ddwaliro. Tugende mu maaso. By'oŋŋamba bye bituufu. Bye nkugamba. Omwana tafuka. Nga mulenzi. Kayina katuli akayina yatandika nga mwana muki. Yatandika nga mulamu bulungi awezeza emyezi 3 naye omwana takola ki tafuka. Baŋŋamba abeewabe w'omwana kubanga nze bazadde bange bonna baafa ne gye babaziika sikola ki. Kino ekitundu kirabika kyabamulekwa beereere. Buli yenna gwe mbuuza ŋŋamba maama ne taata baafa. Simanyi gye babaziika kyokka nga taata w'omwana ne maama n'omwana w'omuwala maama w'omuwala
webali yakanzalira abaana babiri naye nga bonna abazaalira ku biso. Naye kati olina omukyala akola mulimu gwa bwanneeka ate nga mukyala wo agenda n'atunda n'akomawo. Bwe yakiraba yakidduka nadda ewaka era ali waka waabwe. Kati takyakola bwanneeka. Takyabirimu ali. Sinkana mutya n'ono omuwala. Twagenda okusinkana nga bino waliwo Zebula Mande yali afudde yali champion wa muno ow'ebikonde gye twesanga eyo nze ne mwana muwala oyo gwe bayita Josephine era abasinga bamumanyi neerera mwana adde amuleese naye nange ne ŋŋamba kati omwana aliwa singa wantutteyo nendaba omwana ate kati ono yabivaamu nadda ewaabwe Makerere ye yalokoka yadde eri Katonda. Okyakola ki wano ogula banneeko? Nze wano banneeko nabafuula nga baganda bange ninga kayungirizi kubanga bo bw'omusibya ssente oba omutidde omukisa oba omulimu oli asobola n'okujja ne we mba namulyako. Nze siraga nti ate bo bannyina liki lya kitalo. Nze kyenkola kiba kimu waliwo azze wali tiye 15 mpaake sisala kawuli asooka ne yeesalira naŋŋamba nnoonyezaye omulungirungimu bamanyi n'obayita ekirungirungimu ekirungirungimu waakiri waddewaddeko ng'omubi omweru naye nze musajja wattu siba na buzibu ŋŋamba bannamulyako kubanga ne bwe naamulemesa oli ayinza okwetoloola eri ku nsonda ate ne basinkana n'agenda era naye n'amulya n'embeera nga nze ndi awo naye nga talina kyakoze eki kyampadde agamba gize nakoledde zange kyaba. Kati gwe guno omulimu gw'akayungirizi w'abanneeko ogenda guvaamu nti? Omulimu gw'abakayungirizi era eyandeeta eno yalina okunzirusaayo. Ani yakuleeta? Nali nziruka Misinde nga ngenda wali eri kwa Amnesia nensanga musajja Jose Camillo nanga tugende tuyimbe nga ne Master Blaster tebannamukuba byasi era bakuwa Master Blaster sasi baŋŋamba Monana nze mulala w'e Kampala nno omuyimbi ow'ettabu yadde saagadde kuddamu ebyo naye nze gambye ekyandeeta eno Camillion era omuwala namufuna kulumberwa Master Blaster kati oluwamu abo yafa yazaala Natasha omwana namutuma Natasha kati ono twadde tumutumye muwoozi akyaliwo siiru naye ng'era tulaba obulamu bukola ki bugenderera era ne ŋŋamba Camillion gwe kansindika eno gwe kalusomba. Kati ye Camillion omusanga wa? Namusanga Seguku nze yeetwalayo nga ne sizamani bajja n'okunoonya ng'osala ebigambo ku muyimbi. Namusanga Seguku nga ne sizamani akyaliyo nga ne kyali ono gwe bayita owawali ekazo Big High akyaliyo nga ne Eke tannafa ne tukuba ebivulu nga yakayimba oluyimba lwe bayita nkwagala nnyo munnange yegwe suti mutima. Wali otambuliranga ku gaayi ya Camillion? Nga tubeera ffenna ku street era nga buli wamu wonna bw'obagenda mbeerawo. Kati ate kati eno mu Kimumbaasa yo wakimayo ki nga Camillion abeera Seguku? Wavaako? Omusango guli eri gye ndi nze yagamba nga nze omuntu nti kansooke neewummuzeemu kubanga tugenda ne tukola ne tumalayo ewiiki nnamba n'okomawo ne bakuweereza $5,000 $5,000 osula Kyebando bazikusasulidde Seguku kati nolowoozaamu ogenda otubuuka Kyebando ngenda kuba nnyina ssente. Kati essaawa eno oyina mmeka? Tolaba nti ekyetaano kyali kisinga omanyi bw'oba olina ekintu ebiseera ebisinga oba tolaba bulungi bukirimu? Ekyetaano ziringa ssente nnyingi zikwatangako neko yali azikutteko ssente ntono kuba oluyimba lumu sobola olukola $52,000 mu studio nga audio. Wali gwokolera mu studio? Nze na audio mungi n'ennyimba zange zimu ze bageegenya naye nga nze mmanyi era zaani zange nze sirina muntu gwe nali nkeddeko ti nze munana w'e Kampala nkutta oluyimba lwange nga bwe nandigamba eno TV bagiyita batya NTV noba Spark kati ebyo nze nkugamba ekigambo kimu
nzo okujja eno okutandika okugula banneeko oba okufuuka kayungirizi nze okufuuka kayungirizi namala bagula ne tufuuka ba Luganda nga bo balaba nnyina omukwano gye bali gutya nakamulyamu nga bw'omanyi ekyoyo kimpeddeko okitegeera kali ndaba kyali ajaduma mwana munaana badde nsaba onjune nemugaa kati kujune ntya ddala nti twala wana wali abakyala abeetunda oyina mmeka nyinamu 5 zange abamu nga tebamalaako ndaba bakayingira muoji ntuuka wali mugamba genda n'oyo nakatuuka wayinda baana bamunga mugamba ate sitole ekimwana mwana kibadde fiiti ngamba dakiika emu ne sekendi sitebaze kati awo nentunula nengamba bannange kiri eno mu Uganda nga kika naye kati luli wali ofunayo ekyetaano ku studio eya Lioni ate nojja eno mu Kimumbaasa toyina yadde olwata sina yadde n'olwata naye ekizibu ky'embaga ekiri kimu kyakuba nti omwana takola ki tafuuyisa tubulire ku bulwadde obutuufu obuluma omwana yatandika atya obutafuka omwana maama w'omwana yakola ekizibu yagenda naddira enniimu era abazadde mwegendereze bye mukozesa kuki ku baana naddala mu bannakazadde b'eggwanga kubanga abasinga wano mu Uganda ba wano mu Kimumbaasa tebaagala byakuzaala bazaalira mu buki abasinga wano mu Kimumbaasa tebaagala byakuzaala abaana bazaalira mu bupiira obupiira ne bakasuka mu baafu kati tubuulire ku mwana obulwadde obumuluma omwana obulwadde obumuluma tebannamutwala mu sikaani naye nga yazibikira enseke kati ate nga tewanabeerawo ssente zikola ki zibeera nti era n'ebbaluwa yiino ey'eddagala naye nga ne ssente zirigula siziina n'ebbaluwa yiino ne ssente zirigula siziina tulina Omugisha Solomon gye nali mbeera Makerere Kikoni gyali omwana gyali tolaba nti olina emboozi eri serious naye ogitaddemu nnyo omuzannyo Mulago Hospital Outpatient Department kwata eno yebbaluwa era nze nsaba kati omwana obulwadde bwamukwata omwana yali mulamu kati maama we naddira enniimu bwe bamugamba bazadde be enniimu n'obuki n'akatungulu ne babikola ki ne bamugamba sooka osekule obutungulu obukamule mu mazzi obumuwe abunywe bwe bamaliriza ne bamugamba ddira enniimu ogikamule nga temuli sukaali ogikole ki ogimuwe bwe batuuka mu ddwaliro omusawo yawandiika eddagala lino yabagamba ekigambo kimu muli batemu ani yabagamba omwana bamuwe enniimu yamusazesaze ki ebyenda naye mulina okugula zino sirapu kati zo sirapu ze baŋŋamba nga nange wondaba nga siyina ssente zizigula kati ne tubeerawo nga tusaba Mukama yatuleeta ku nsi bo bali bagamba bazadde b'omuwala balina ssente naye baagala muwala waabwe abeere ng'akola ki asaba ate tayagala byakukola ki kusaba kuba yagaa nti bwe yagezaako okusaba byali bimutabudde omutwe ng'agenze gwa ki ddalu bo babeera basaba buli kaddi ne bwe bubaddi ne bwe ntuukayo n'ekyabwe ne bwe basimuye ogitwala n'ogijjawaawo naye nga yakulaga kasoliki nga buguno omudaali gwenyambadde ogwafaazangomye naye bo bakulaga kusaba yisaala zaabwe zebabeeramu kati ate ne neegayirira omukyala asabe tufune kye tukola ki naakola ki naagala byali bintabudde omwami ono alina ekizibu ekyamaanyi nga gye nkomeza naye lwakuba ndowooza like anyweddemukko katini yes saga kwogera bingi nnyo ate mu kamera ebimu bijja kuba tebitegereka kati
bagiyise ki twagala kwogera bingi ebimu bijja bba tebitegerekeka ate lwaki lwa nsonga emu mbadde njagala mmanye oli ku HK Media eye Uganda naye ng'obuzibu bwennyina bana abali ku HK Media buli bumu bwewo bwa mwana omukyala yaŋŋamba abamu bajjamu embuto naye nze sijja lujjamu abalala banoonya oluzaalo lwabula nze ndufunye tulina abaana baffe babiri kati abasawo bo bagamba ki ku nsonga y'omwana obutafuuyisa bo bagamba kimu nti tusooke mu sikaani bwe tumala okuva mu sikaani tusooke tukole ki tumanye omwana kiki tumugjanjaate nga twadde tetunagenda mu sikaani ne bawandiika ino eddagala dimuyambeko era waagala ligenda muyambako naye ng'ebyaddala bw'atuuka okufuka alumizibwa nnyo tafuka afukira mu bbina ate nga mulenzi naye afukira mu bbina nze mutunuulira nendaba nga naye siina engamba bannange oba esinga ensemmira nze waliwo n'omuntu eyampa bizinesi naŋŋamba kola namuŋŋamba nti kati ompadde okukola sifuddeyo okukola nandikoze naye gyonsindisa okukolera nga bayayi bajja kunkuba ebikonde bizinesi ya bukadde obwo abamu ne baŋŋamba mbundi musiru nebabuuza musiru yali ampadde ssente ng'agambye ngende nsuubula epiisi za jini 2 neza tishaati 2 nga buli emu ya mitwalo 9 kati zino yes piisi batunda piisi nabaana ngamba endala ogenda giro zikozesaako nga tonafuna bakasitoma nakifo wokola ki wokolera nenze bwakya ku makya ebyaddala nkyogeranga ntya Katonda nga bwe nali ewa pasita egabizaayo era nze yaliko maiti bwenti era yaŋŋamba ekigambo kye teyaŋŋamba nakuŋŋamba wabula nze nabyekwatira neŋŋamba bajja binzi bakate sente zitukole ki zitwawukanye ne bwansanga asobola okumpaayo omutwalo naye nga biri ebintu obukadde bwena nali nsuubuddeko piisi 2 za mitwalo 9 ne bambi nazikwata nze balansi ne mumuddiza oliko omuzimu gw'obwavu ogana otya miliyoni 2 nokkiriza bakuweeyo omutwalo kati ntunda omwana wange sitaatu kutunda mutwalo abayaayi banjookera wuliriza oli yampeereza tudde mabega oli yampeereza emiliyoni emiliyoni 2 ngende nkole ki bizini piisi ya jini neya tishaati naye nga sente ze azaagala buli lunaku wenva okukola ambuuza wakozewo meka kati baali bazimba abayaayi banjookera ne banzibako emitwalo 12 bwe banzibako emitwalo 12 ng'ate sinnamala nnaku 2 nange nembikwata nenkola ki nemuddiza sente ze amanye ewaffe amanye abaana bange amanyi nazaala wange kati sigenda kubanga ŋŋamba olaba kasaawa zino ezo sirapu ze bampandiikidde teziweza na mitwalo egyo era asobola okujuna eggwanga asobola okunjuna kubanga teziwera na mitwalo 5 kanzisomena wano ziriko 2 akapapula kano kaakano ngende nako waba wali asobola omuyamba zino eno neeno zizino zisome eno neeno eddagala liyamba ku mwana liyamba ku mwana nadda engulu n'abanga asobola okufuka kubanga kati kumuzibukula nseke kati tafuka tebannamuteeka mu kapiira wabula yo omusiro bwe gufulu kati balamu mwana mulenzi omusiro bwe gujja kazambibwa nolaba obuzibu obuli mu nsi
nazaawo nekirowoozako neŋŋamba naye kati ddala obwo obulwadde bwavudde ludda wa mu nsimu yali mulamu nga talina kyabadde nga mulamu bulungi tokaaba biru ya mitwalo etaano ye naye nga zigenda kubba kuba nze sibimanyi ebyo nze mbeeraawo neeyimbira ndi muyimbi okitegeera siina budde bwagamba nkwate ku kintu kyoli ndi mutunzi wange toli wampita engatto yange kutuse gituugirawo yes ekyamutwaze wanazaala wange ngendo wabi tewasoboke kuba bwetojja enju amazzi gajjula ne mubeera nga buli muki mu matigga omanyi okufuluma bwoti nofuluma ebweru ng'owulidde enkuba etonye era ntono naye ogenda okulingizayo bwoti nga kuli muno n'omukwano gwange omugamba mutwala awo yefuula alonda obucupa naye kagwamu banaye buli muntu mumbeera mwali mwawulirira obulumi abantu balina obulumi you people nze nkola story nempulira nga mpunze wange nga ngamba mbujja wano mukazi wo omutwale kubanga nze nkooye ogwasooka yazaalira ku kiso ne bawaayo emitwalo gya 40 egyo n'ogwasembyeyo babasayiddeko ne babawa egyo ago efudde nga bakoga abakasitoma nageze nebyokubanga ndi mu bya sex nembivaako bano abeeno nabaatayadde gyembeera naye nze nabivaako lwansonga emu ebiso okuzaalira ku biso abamu bafu okitegedde kati nze bugambye obuzibu bwendiko nga nze omuntu njagala ddagala lino kinveeko bano baganda bange bempitanga baganda bange ebyaddala nga twava maama y'omu bo bawoza kimu nti nve mu Kimumbaasa kati nve mu Kimumbaasa ndageruddewo mulimu omuzira kisa yampeerezaamu n'ennyumba yabwereere era gyembeera muno mu Kimumbaasa mweyenju ez'okulya ne bwe ziba zimbuzi asobola obbikola naye ekyatayagala kwe kumubuulira ebizibu byange ebingi ebikola ki ebinnuma mbu biki yawoza kati onjagaza ki era muvubuka myaka gyaffe kati yagwani amanya gange nze kennyini wano bampita 8 oba 8 naye nga nze ag'ekika nze migadde Moses naye ng'obuzibu ejera maama gwe nandikabidde yampako samulabako kati nasooka nenzaala omwana muwala ye waali yeeyagala talina yadde awamuluma nenzaalayo ate ono omulenzi kyekizibu ate bonna nga bagoberegana kati oluwama omuyimbi ajja kuwona kati oluwama omuyimbi we yafa tetwazaala oli eyasooka oba twabipapiramu kati mwabipapiramu bwe bwali obudde obutuufu naye kati amazima oli muwala ono omulwadde mulenzi era nkugamba ebizibu ebimuliko ye bw'alwala kanka bwe yalwadde kati ayisiza mu kabina pampa nobeera nga toyina nazigenda kukola ki oli asobola okusanga ng'oba otamidde okitegedde nalowooza oba otamidde byaddala naye nga birowoozo bye bikutamiiziza abalungi abali ku HK Media eno emboozi yange esembyeyo olunaku olwaleero omwami ono bambi ansabye era nninze nnyo okuva emisana lwe nazze gwe we naasobodde omuyamba kati gwe namba y'essimu eriwa olina essimu namba y'essimu ngiina naye zijja kuba zigenda wannazaala wange mbadde nsaba oyo omukyala ali awo abawe ku namba y'essimu kuba yo kyangwa sitajja kundyaza amaanyi kati ziri eri yannazaala wange
kaya nazaala wange sijja kusimanyi we nnamutambaala bazibu nze nalonda essimu ya nazaala wange nze kamwakoogera eriko obukadde obu tubeera mu ghetto batulabanga baki abayaayi bwe nakwata essimu omutima gwaŋŋamba nze nali sirabanga ku ssimu ya nazaala wange n'ennamba ye nazaala wange ngimanyi eri 07 kati awo oli annyambisa ennamba kubanga nze mbadde sirina simu nti ndi kumpewo okuva we nava eri yankyankalanako nendanga muntu yange nengwako naye oli omukyala adde asobola okubawo ennamba y'essimu abanaaba banyambi giri 5,000 omwana mbwadde engulu kati ze sigenda kuba bwe ngenda nekola bino ebyokutunga engatto nfaayo na 2,000 oyina 3,000 ati oluvannyuma nga bamaze okugira okuyamba n'emitwalo egyo 5 era ojja kuddamu ofuna ebizibu era weetaaga okubeera ng'ojja mu kamera osaba obuyambi gwe ng'omuntu ki ky'osobola okukola wayinza okubaawo kati tuli mu kiseera kya kisiibo bannaaye asobola okusaddaaka eno ye saddaaka gy'osobola okukola nze ng'omuntu kyensobola okukola singa bampeereza sipiika zino ezitambula ziyimba engasa nsobola okuba nga siriddamu kubanga nsanga omuntu ne mulaajanira okuggyako mwebazo bwebaza sipiika eyo oba ogenda gikosaaki sipiika eyo omulimu gwange nga bano boolaba bayimba ku nguudo nga si byakubuulirira njiri gwegwo gwe mulimu gwe weewulira gwempulira gwe obayimbira ne bakufuuwa ne mbeera nga nayimbidde 3,000 naye ng'ate ngenda kuvaawo mu kifo n'emitwalo emeka wali okikozeeko nali nkikozeeko nga n'olunaku olumu nsobola okukola emitwalo 15 naye ekyavaako obuzibu kyali ekyo kyali kimu gwe nakolanga naye yali nannyini kizindaalo nga ye bw'aba zaakoze tezinnaggwawo teri kuddayo kukola asobola n'okugamba genda onaabe ekizindaalo kya sente emeka ekyo ekizindaalo ekipya bakitunda 30,000 kyetwali tuyina kuba njagala ekitandikirwako kyekyo kya 3 kibeerako n'akazindaalo microphone baza nnyo basanga ze 8 w'e Kampala njagadde nnyo TV eno esobodde okuwuliriza omulanga gwaffe naye ng'omulanga gwange ebyekizindaalo nga tetunnatuukayo bujji omwana wange ebya bizinensi ye ebujje bizinensi tonda yasobola okuteekawo kati ntunga ngatto oli nampita kola guno omulimu ne ngukola sinyoma mirimu siyisa mu bantu maaso siina muntu wanasobola kugamba nti oyo yali abbye ekintu kyange nagamba omuntu bonyamba n'onguli ekyo ekizindaalo kya 30,000 nsobola n'okuba nga nkuwa 15,000 buli lunaku mpaka nga nkimazeeyo kale abalungi abatulaba amina abalungi abatulaba nze Hadija Kigozi tuli mu kiseera kya Swawumu Ramadan Karim gwe wenna asobodde okusaddaaka bano abantu b'endeeta buli ali wano ayagala kuyambibwa noonyako gw'oyamba Mungu asobola okukuwamu empeera yenna asobodde okubeera ng'oyamba tunoonyeeko namba zaffe ez'essimu tujja kubeera nga tubatuukako bulambalamba yenze HK Media Hadija Kigozi assalamu alaikum